Katusabe. Tweyanza nnyo, tweyanze Katonda ffe olw'omukisa gw'otuwadde okulabika mu maaso go. Kaakano nga tugenda okuyiga ekigambo kyo, nsaba mu linnya ery'omwana wo Yesu eyafa n'azuukira olw'okulokola obulamu bwaffe, okkirize Mwoyo Mutukuvu annuŋŋamye, anyweze ekigambo kyo ku lulimi lwange, ebigambo bye ŋŋenda okuba nga njogera bisobole okutegerekka mitima gy'abantu, era Mwoyo Mutukuvu abalumirize okusobola okusalawo okutunuulira ekyo ky'obategekedde, kubanga kye kisingako obulungi gye tuli. Weebale nnyo, weebalire ddala, kubanga okusaba kuno okuwulidde n'okuddamu ng'okusiima kwo bwe kuli mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Ekyokuyiga kyaffe kiriko omutwe ogugamba nti nga nva e Babuloni njolekera Yerusaalemi. Ekyokuyiga kino nyanjula ku byokuyiga 10 bye tugenda okuba nga tugoberera, era tetugenda kukoma lwaleero okuyiga ku byokuyiga bino. Kusaba kwange nti wandibaddewo nga tugenda mu maaso n'okubiyiga, kuba bijja kubeeranga buli lunaku olwa Ssabbiiti. Nga nva e Babuloni njolekera Yerusaalemi. Abaaliwo mu biro eby'ekinaana musobola okunjulira nti abantu bwe baalinga batambula nga boolekera ekibuga bababuuzanga ebibuuzo, ogenda wa mukwano? Abantu baddangamu, ngenda mu kibuga wa Kampala. Era waliwo n'omusajja wano mu gy'ekinaana gumujjukira obulungi, omusajja yasooka okwatula nti alina akawuka ka mukenenya. Yagamba nti yayimba oluyimba olugamba nti ogenda wa? Ngenda mu kibuga Kampala. Oluyimba olwo abaaliwo mu biseera ebyo lwabakwata nnyo mu babiro, nga nange kwotadde we nalutandikira okulumanya nti gye luli lwankwata mu babiro. Ne leero lukyatunda, badde ntunula ku televisioni ezimu nga balina pulogulaamu ono ye Kampala, naye ng'oluyimba lwe bakozesanga akalango oluli emabega lugamba nti ogenda wa? Ngenda mu kibuga Kampala. Waliwo ekibuuzo ekinene omuntu kyalina okwebuuza. Kikulu nnyo omuntu okumanya gy'alaga. Tuddemu bwe kiba kituufu. Kikulu nnyo omuntu okumanya gy'alaga. Kikulu nnyo omuntu okumanya gy'ova. Kati wulirize, Omukristaayo tugenda kukizuula nti atambula mu lugendo oluva mu kizikiza ng'ayolekera mu kitangaala n'essanyu n'emirembe. Omutwe gwaffe gugamba nga nva e Babuloni njolekera Yerusaalemi. Wuliriza, Omukristaayo ava Babuloni ayolekera luddawa? Yerusaalemi. Ekindeeta ku nsonga ey'okusooka okunnyonnyola Babuloni ne Yerusaalemi kye ki? Wano nafunyeewo twandize definition ennyonnyola. Kansookere ku Babuloni gy'ova. Babuloni abanyonyozi bagamba nti kitegeeza confusion mu lulimi olw'Abangereza, confusion oba okutabulwatabulwa. Yerusaalemi okufaananamu n'erinnya lya kabaka ayitibwa Solomon kitegeeza ekifo, possession of peace, ekifo omuli omujjudde omufumbekedde emirembe. So Omukristaayo ava e Babuloni mu kukola ki? Mu kutabulwatabulwa ng'ayolekera e Yerusaalemi mu kifo ekijjudde emirembe. Ago si mawulire malungi? Naye ng'era bwe twagambye, kirungi nnyo okumanya gy'ova ng'oyolekera gy'olaga. Abantu bangi ababulira mu kkubo nga takyajjukira gy'alaga, naye nga ne gy'avudde tekyakola ki? Takyajjukira. Kikulu nnyo
naddala ku mukristaayo okumanya gyenva yewa, kiki ekiriyo. Kino abamu nabiwulirako bwe bayita abanobye, mubamanyi abanobye. Abakyala abamu bwe banoba si beetegefu kuddayo, ne bwe baleeta bassenga 8 si mwetegefu kutunula mabega. Era ng'ezimu ku nsonga ze batera okuwa agamba bwe njijukira kino nakiri sisobola kuddayo. Omwami oyo nenfumba emmere n'atanfumbya, omwami oyo nenyonja ewaka n'ataneebaza. Aba ategeera bulungi gyakola ki, gyavudde, era ye si mwetegefu kukola ki, kuddayo. Omukristaayo olugendo lwatambula ava ludawa Babuloni, kikwetaagisa okutegeera Babuloni eno okusobola okulemerako otambule nga oyolekera ludawa Yerusaalemi. So mu kyokuyiga kyaffe tugenda kusimba nnyo essira ku Babuloni okusooka, ekitundu ekisooka. Oluvannyuma gye bujja mu maaso awo tujja kuba tutunulira ne Yerusaalemi gye tulaga, era nga ntandise na kiki Bayibuli kyeyogera ku Babuloni, kubanga ffe byonna bye twogerako birina okuba nga emisingi n'amakanda gasimbiddwa ludawa mu Bayibuli, ekigambo kya Katonda. Kyova njagala kwogera nga Bayibuli mbikkule, nga njogere nga mbikkule nemekwetawaanya nnyo. Waliwo wano omusajja alina ebigambo bye yawandiise bye nayagadde. Ekisooka ayogera ku Babuloni agamba, it reaches almost to the end from almost the beginning of the Bible. Babuloni otandika ogisomako ku ntandikwa ya Bayibuli, era obanga aweera ng'omalako Bayibuli otiba okyasoma ku Babuloni. Ebimu ku bibuga Bayibuli byeddiŋŋana nga ate ekozesa kulabula kye kibuga ekyani, ekya Babuloni. Akalala keyongeddeko kagamba nti it remains the same in spirit, principle and development, although strictly two Babylons are the same. Babuloni eyedda ne Babuloni ey'omulembe ogusembayo zifaanagana mu mwoyo, spirit, principle, mu mpisa, development ne mu nzimba. Ziyinza okuba nga zaawukana biro mwe zaali zibeereddewo, naye zifaanagana mu neeyisa yonna n'omutima nga bwe tugenda okukizuula. Mbadde nsoma mu kitabo kye bayita ekyakubikkulirwa, essula 17 olunyiriri olwokutaano. Luno lwe lwogerera ddala plain ku kigambo Babuloni. Wuliriza bwe lwogera okubikkulirwa, essula 17 olunyiriri olwokutaano lugamba, ne ku kyenyi kye erinnya liwandiikiddwa nti ekyama, Babuloni ekinene, nnyina w'abenzi era ow'emizizo gy'ensi. Bayibuli bw'eba eyogera ku Babuloni egiyita kyama. Kati awo ffe nga abakristaayo tupoozingamu katono. Ekintu kyonna bwe kiba nga kiri mysterious oba nga kyakyama, kitegeeza gwe weetaaga naawe okukozesa obwongo okwongera okukiyigako, okukitegeera. Ekintu ekyekyama tekiba kungulu, ekikwetaagisa okufeffetta n'okukyekebejja munda. Era kwe kusaba kwange gye muli nti munzikirize, muneegatteko, tusomere wamu mu bufunze ku Babuloni, era nga tutandise n'ensibuko ya Babuloni. Kubanga kyama tuteekeddwa okutegeera ekyama kino kye ki. Ensibuko ya Babuloni, Babuloni yatandikira wa? Olwereberye essula 11 olunyiriri olusooka otuuka ku lwokuna, Bayibuli egamba, n'ensi zonna zaalina olulimi lumu n'enjogera emu. Awo bwe baali batambula ebuvanjuba ne balaba olusenyi mu nsi Sinali, ne batuula omwo, ne bagambagana nti, kale nno tukole amatoffaali tugookere ddala. Awo ne baba n'amatoffaali mu kifo ky'amayinja, n'ebitosi
mu kifo ky'ennoni. Olwokuna ne boogera nti kale nno twezimbire ekibuga n'ekigo ekirituusa entikko yaakyo mu ggulu, era twefunira erinnya tuleme okusaasaanira ddala ewala mu nsi zonna. Wano we wali entandikwa ya Babuloni. Era omuntu eyeegendereza ennyiriri zino ze tusomye, olunyiriri olusembye okusoma lugamba nti ekirituusa entikko yaakyo mu ggulu, era twefunire ki? Erinnya. Babuloni emu ku nzimba yaakyo yazimbibwa ku malala. Ku byokuyiga byonna bye tugenda okugenda nga tuyiga, tugenda kuzuula ekimu ku bintu ebyawula Babuloni oba enzimba yaayo yazimbibwa ku malala. Infakiti Lubereberyesu yakyogerako yekka. Mbadde nsoma mu Kubikulirwa essula 18 olunyiriri olw'omusanvu, Yeremiya essula 5 olunyiriri olwa 31 n'olwa 32, zonna zikakasa ensonga y'emu nti Babuloni yazimbibwa ku malala. Era Bayibuli egamba nti Babuloni is the most proud upon earth. Babuloni yesingayo okubeera ey'amalala mu nsi yonna. Ku likodi ey'ebyafaayo by'abantu, Babuloni yekyasinza amalala. Ate tekoma ku malala, erina akalala keeyongera mu malala wano ke nazudde. Bw'osoma ekitabo kya Isaya, kansome Isaya essula 47 tusoma olunyiriri olw'omunana n'olw'ekkumi. Bayibuli ekigambo kya Katonda egamba nti, Isaya essula 47 olunyiriri olw'omunana n'olw'ekkumi nti, kale nno kaakano wulira kino, ayogera ku Babuloni, gwaweereddwa ejjaliri okwesiima, otuula ng'osiita. Ayogera mu mutima gwo nti wendi so tewali mulala wabula nze, sirituula nga namandu so sirimanya kufiirwa baana. Wuliriza olw'ekkumi. Kubanga weesiga obubi bwo, wayogera nti siriika ndaba, amagezi go n'okumanya kwo bye bikukyamizza, n'oyogera mu mutima gwo nti wendi so tewali mulala wabula nze. Babuloni ng'ogyeko okubeera n'amalala, eyina endowooza mu Luganda gye tuyita eyannakyerowoozaako. Abazungu bakiyita ethnocentrism, endowooza ey'okwerowoozaako. Tekoma kubeera n'amalala, naye mu malala etabulamu okwerowoozaako. Ekyasinze okuneewuunyisa ku kigambo ky'amalala Babuloni kwezimbirwa nti amalala gaayo, okwerowoozaako kwerina, byonna ebyolekeza omuntu ogwo, ekiramu eki Katonda. Ate nsoma wano mu Yeremiya essula 50 olunyiriri lwa 29 nga nnyonnyola bulungi nnyo nti ye Babuloni. Kantusome oluwulire. Yeremiya essula 5 olunyiriri olwa 29 lugamba nti, muyite abalasi bakuŋŋaane balumbe Babuloni, abo bonna abaanunula omutego, abo bonna musiisire ekyolekera enjuyi zonna, waleme okuba aliwona ku kyo, musasule ng'omulimu gwakyo bwe gwali, nga byonna bwe biri bye kyakolanga, bwe kityo mukikolanga, kubanga yabanga w'amalala eri Mukama, eri omutukuvu wa Isirayiri. Babuloni amalala gaayo tegeolekeza bantu, eri mu lutalo, eri mu kuwakanya Katonda yennyini ow'omu ggulu. Mu bye tugenda okuzuula nga tusoma ku kyokuyiga nga nva e Babuloni njolekera Yerusaalemi, tugenda kukizuula nti Babuloni amalala gerina egolekeza Katonda ali mu ggulu. Kyonna kyekola wansi w'okwerowoozaako n'amalala, eri mu kulumbagana Katonda yennyini. Naye ekyamalala kankiveeko, waliwo ekyokubiri ku Babuloni. Tuli ku byafaayo bya Babuloni. We nakulira
nga baŋŋamba nti President Museveni Museveni ye president era nze banaye sijja kubakweka nakula mwenyumirizaamu era batugamba nga gwe mwama mukulira kulembe gwa Museveni ye mwe mulina omulala gwe muyinza okuwa akalulu ekikakafu kyoli nti gwe tukola ki gwe tumanye ate omuganda agamba nti omwana gyamanye enkuba gyekola ki gyetonya naye obadde okimanyi nti enfuga yonna eya gavumenti yatandikira ku Babuloni wano mu kitabo kya Lubereberye Essula 10 waliwo olunyiriri lwembadde nsoma olwansanyusiza. Essula 10 olunyiri olw'omunaana lugamba Kuusi n'azaala Nimulodi n'atanula okuba ow'amaanyi mu nsi, yali muyizzi w'amaanyi mu maaso ga Mukama. Kyekiva kyogerwa nti nga Nimulodi omuyizzi ow'amaanyi mu maaso ga Mukama. Ono omusajja Nimulodi wa njawulo. Mu biseera ebyo wali tewanabeerawo muntu avaayo n'agamba nti nze neeyita kabaka. Eyasooka okweyita kabaka nga muntu yali Nimulodi. Abantu baabeeranga ku mitala gyabwe egy'enjawulo. Juzi nafunako omukisa ku Sande ewedde n'enkyalako eyo mu bifo eby'enjawulo nga biringa bya kyalo naye nga bali mitala. Gumu omutala gwayitibwa Kiziiko, omulala gwe nasomako baŋŋamba nti ogwo omutala guyitibwa Waggalabi. Abantu edda babeeranga ku mitala nga tewali akufuga, gwe weefuga. Naye Nimulodi ye yatandikawo enkola ey'okugamba nti nina obafuga mmwe. Era wano nadde nsoma ku linnya lya Nimulodi kye litegeeza nga bagamba nti Nimulodi means rebellion, buyeekera. Extremely impious rebel. Nimulodi yali musajja omuyeekera gwe twandigambye nti nantagooka. Ekirala wano ku Nimulodi kano kawulirize, Nimulodi yali muzzukulu wa Kaamu. Kaamu yali omu ku baana ba Nuuwa abasatu, Kaamu, Yafeesi ne Seemu. Kaamu ye yasanga Nuuwa nga atamidde mu kifo ky'okumubikako n'omusaasira n'atandika okumusekerera. Era mwatu Bayibuli eraga yafuna ekikolimo. Kati Nimulodi muzzukulu wa Kaamu, taata we bamuyitanga Kuusi. Nimulodi Bayibuli egambye yali musajja muyizzi ow'amaanyi mu maaso ga Mukama. Nabanenoonyereze nembuuza naye okuyiga kuno kiki kye kutegeeza. Nimulodi teyakomanga kuyigga nsolo, naye Nimulodi yali musajja omuyizzi w'abantu. Temutya, si musezi. Nimulodi yayiganga abantu okulaba ng'asobola okubafuga abe nga yabakulembera. Kubanga nga ye yali amaze okukkiriza nti nina kubeera kabaka, yalina okuteekawo obwakabaka. Obwakabaka tebusobola kubeererawo ne kabaka yekka, bulina okubeeramu abaki? Abantu. Kyava atandika omulimu gw'okuyigga ng'agenda afeffetta abantu ab'enjawulo n'abawamba n'agamba gwe ogenda kubeera muweereza wange okuva na leero, oli muddu wange, otegedde? Nimulodi. Nimulodi yalina ebibuga era wano Bayibuli ebyogerako. Olunyiri olw'ekumi lugamba nti n'okusooka kw'obwakabaka bwe kwali Baberi, gye tulisoma kati Babuloni, ne Ereki, ne Akudi, ne Kalune, n'ensi ne mu nsi Sinali. N'ava mu nsi omwo n'agenda mu Bwasuli n'azimba Nineve, n'agenda ne Kala ne Reseni ekiri wakati wa Nineve ne Kala. Ekyo kye kibuga ekinene. Nimulodi n'azimba obwakabaka bwe. Olwaleero abantu balaba abafuzi beebuuza naye okufuga kwavaawa? Kwatandikira ku Nimulodi. Nimulodi ye yasooka mu bantu bonna okwefuula pulezidenti, tebasooka mulonda. Nti abantu bagamba nti sebo tukuwadde akalulu bino betulonda. Nimulodi yeesimbawo ne yeeronda n'ayitamu n'atandika okunoonya abafuga era n'abafuna. N'atandikawo enfuga eya gavumenti. Kati uliza mbufunze katono. Nga twakava mu mataba, abantu baali babeera bokka nga teri afuga.
Nimurodi ko ye mwenja bafuga era bw'amala okuzimba obufuzi bwe ekyokubiri ekyankwasiza ennaku bwe yayigganga abantu n'abassa mu bufuzi bwe n'abagattako n'okukkiriza eddiini ye. Mumanye eddiini ye yali akkiririza mu njuba nga gy'asinza, nga bw'akuwamba n'obeera omuddu we gwafuga ng'akukaka n'okukaka obeere omu ku bagoberezi abakkiriza ab'eddiini ye ey'okusinza enjuba. Weetegereze Babuloni n'obwegendereza. In fact eddiini ye Babuloni Nimurodi gye yatandika ekimu ku lutalo lweriko lwa kulwanyisa Katonda. Abasoma Daniel sura 3 munjulire. Nebukaduneza omu ku baasikira Nimurodi yateekawo ekibumbe ekifaananyi ekiwanvu nga kyonna kijjudde zaabu n'agamba mulina okukisinza era agaana okusinza ojja kufa. Mu mutima gwayo nga Babuloni tekoma kwagala kufuga bantu naye bakaka ne mu nzikiriza bakkirizenga yo okusinza enjuba. Naye kankuze Katonda emabega kati ku mulembe ogw'omusajja ayitibwa Nebukaduneza nga naye kati yafuga ki Babuloni. Wali tubadde ku Nimurodi, kati tugenze ku musajja ayitibwa Nebukaduneza. Nebukaduneza we yafugira Babuloni, wulira amannya ge bagituuma. Erisooka, it was the glory of kingdoms. Babuloni mu biseera bya Nebukaduneza kyekyali ekitiibwa ekyamawanga eky'obwakabaka obw'enjawulo okusinziira ku Isaaya essula 13:19 ne Isaaya 47 olunyiriri olwokutaano. Ekyokubiri, it was the golden city. Mu nsi yonna mu biseera ebyo ekibuga Babuloni kye kibuga kyokka ekyali ekya zaabu. Ekyokusatu, it was the golden kingdom of all the time. Bwe bwakabaka bwokka obwali obwa zaabu mu mirembe gyonna. Abasoma Bayibuli mu Daniel essula 2 olunyiriri lwa 38 otuukira ddala ku 43 lukunyonyola bulungi amawanga agajja gaddiringana. Babuloni ye yasooka, ne kuddako Abamedi n'Abaperusi, ne kuddako Abayonaani, ne kuddako abasajja Abalooma. Oluvannyuma mu mwaka gwa 476 AD Looma nekutulwamu amawanga 10 ag'Ebulaaya ow'ebuvanjuba okutuusa leero paka Yesu lwanadda. Mu mawanga ago gonna oba matwala ago gonna ettwale liririmu lyokka erya zaabu nga ye Babuloni. Alikamala okola komenti eno oluvannyuma tweyongereyo. Kyonna Babuloni kyeri eyasooka ey'ebiro ebyo ebyafaayo ne Babuloni esembayo kyeri. Era wano kankunyonyole ekintu kino kankinyweze. Babuloni ebimu ku biginyonyolwako, it was a golden city. Kyali kibuga nga kijjudde zaabu. Babuloni bw'ogenda osoma akagambo ako nadde ngenda nkegendereza okugamba nti yali ejjudde zaabu tekitegeeza kuba nti yali erina zaabu kyokka, wabula Babuloni yali erulunkanira ne zaabu. Abaasoma ku kitabo kye bayita Bassekabaka ekyokubiri essula 2 ne Isaaya essula 38 tusoma ku musajja ayitibwa Keezeekiya eyalwala ng'abulako kufa. Bw'amala okuwona nga Katonda amusaasidde, Bayibuli etulaga abasajja abaava e Babuloni mu Bakaludaaya ne bajja beebuuze ku byali bibaddewo n'omusajja eno engeri gye yawonamu ey'ekyamagero. Keezeekiya mu kifo ky'okubannyonnyola Katonda by'amukoledde yabalaga bya bugagga bwe. Isaaya nabbi kino lwakimanya n'akitegeera nti abasajja bano olw'okuba balulunkanira eby'obugagga bajja kukomawo era sijja kubakweka. Wayitawo emyaka 10 gyokka Babuloni n'ekomawo kubanga omuze gwayo
gwali gwa kugenda ng'ekankanya amawanga ng'egawambako ebyobugagga ebyenjawulo. Babuloni ekimu ku bizibu byayo, ekimu ku bibi byerina, ne leero ensi kyerina okutegeera erulunkanira ebyobugagga. Kati abasoma Bayibuli mukimanyi bulungi nnyo bw'osoma ekitabo kya Kubikuliro essula 17. Babuloni eyogerwawo yeyitibwa ekereziya. Babuloni ey'essula 17 mu kitabo kya Kubikulirwa ye ekereziya eriwo olwaleero. Ekibuuzo, n'ekereziya naye erulunkanira ebyobugagga nga Babuloni eyedda? Zino statement zanneewunyisizza nnyo nga z'abasajja ab'enjawulo abaali mu ekereziya katolika nga beemulugunya olw'omulugube ogwali mu ekereziya. Wuliriza asooka, ono bamuyita Roberts, Bishop of Lincoln, agamba, "Oh money, money, how much canst thou effect, especially at the court of Rome?" Ono Bishop mulamba ow'essaza ly'e Lincoln naye yali mu kwemulugunya mu biseera ebyo ku ngeri ekereziya gye yalina omulugube ku ssente n'ebyobugagga. Omulala yali yeemulugunya n'agamba, "Rejoice now, O Vatican, all treasures are open to thee. Thou wilt sell God himself for gold." Omusajja oba yayogeranga akudaala naye yali asinziira. Kino kankiddemu bulungi nnyo. "Rejoice, O Vatican, all treasures are open to you. You will sell God himself for gold." Okumanya ng'ekereziya naye efaanaganira ddala ne Babuloni ey'edda. Tiweerabira nti mu mutima, mu nzimba ne mu mpisa Babuloni ey'edda efaanagana ne Babuloni ey'ebiro ebikola ki? Ebisembayo. Eri ng'erulunkanira ebyobugagga n'eno nti ejja kutuuka n'okutunda Katonda efunemu ki? Zaabu. Eno statement ye yasinga okuneewuunyisa. Ono yali ayogera ku bapaapa ababeerawo mu kiseera kyekimu babiri. Kino kyali tekibangawo mu byafaayo by'ekereziya katolika okubeera ne bapaapa babiri omulundi gumu. Bapaapa bano baali balulunkanira nnyo ebyobugagga. Era omusajja omu kwe kuwa statement ng'agamba eri bapaapa, "Religion is to them a mine of gold which they work to the last vein." Eddiini gye bali kintu kya kufuniramu nsimbi, kiringa kirombe kye balwanirira okutuuka kasuwa akasembayo. Naye eno kangisome nayo ya Duke George of Saxon agamba nti, "All sense of shame has been cast off and one thing only is pursued, money, money." Ebirala byonna eby'omugaso babisudde ku bbali. Kye baluubirira kiri kimu kyokka, kulaba nga bafuna ssente. Ate n'omulembe guno ng'ogyeko Babuloni ennyonnyola wano n'olwaleero abantu bangi ng'ekikulu kati ssente. Eriyo n'abakulembeze b'amadiini ag'enjawulo abatakyafaayo oba bakkiririza ddala mu Katonda naye ekikulu babasseemu ssente. Ng'era Samuni gy'ayinza okubuulira ng'akaaba n'amaziga eri egi okulaba nga basukamu ssente. Oyinza okulowooza biri Babuloni wokka, naye ne mu bakkiriza abalina essuubi eritaggwaawo mu Kristo ojja kuzuula nti empisa eno etandise okubeeyolekeramu ey'okubanga kye basaka kiri eki? Nsimbi. Kangende ku kisembayo ku Babuloni ng'ogyeko omulugube gw'ebyensimbi n'ebyenfuna. Babuloni mu biro ebyayita ne mu biro bino emanyiddwa nga entikko, ng'ekitebe eky'ebyenjigiriza mu nsi yonna. Era sebo bagaba koosi
abaliwo mu biseera bya Babuloni ey'ebiro ebyayita, zino koosi wammanga wali ozisoma. Esooka magic, astrology, sorcery, necromancy, stargazing, enchantment and soothsaying. Wulira koosi esooka ogenda kusomesebwa otendekebwe obanguke mu bufuusa, mu kusoma emunyenye, mu bulogo, mu kuwuliziganya n'abafu, mu kutunuulira emunyenye, mu kusamira ne mu kulaamiriza. Ezo ze koosi ezaagabibwanga mu University ey'e Babylon, University of Babylon, courses offered. Kati wuliriza, bwe wasomanga koosi zino n'okuguka, gano ge mannya agaakuweebwanga. Erisooka scientist, oyo munnasayansi omukugu, akuguse mu magic, akuguse mu bulogo, akuguse mu kusamira. Wulira erinnya eryokubiri eryaweebwanga abasajja abo ng'obadde mukugu nnyo, nga bakutuuma philosopher. Era ggwe nga bakuyingiza ne mu class gye bayita wise men class, kiraasi ey'abasajja abagezigezi, nga tokyali wa bulijjo. Naye ekibuuzo kye mbuuza nga tumaliriza, okusomesebwa kwonna kuno oba okuyigirizibwa kuno okuva e Babuloni kulina amakulu kwe gwagatta ku bantu mu mbeera zaabwe za bulijjo n'okubazimba mu by'omwoyo? Kubawuliriza, kabaka Nebukadduneeza mu biseera bya Babuloni yagendanga mu mawanga ag'enjawulo n'awambayo abavubuka embulakalevu baalabye nga balina akanigguusa abategeera obulungi, abatendeke mu njigiriza ey'e Babuloni okusobola okulaba nga ensi yonna agijjuza Babuloni. Zino koosi yaziteekangawo lwa kusaaga, yalubirira otendeka ejje ly'abantu abanaasobola okubunyisa entegeera yonna ey'ekibabuloni. So okuyitibwa philosopher oba scientist walina okuba ng'oli mukugu mu kuloga, ng'oli mukugu mu kuwuliziganya n'abafu n'ebiringa ebyo. Naye nabadde neetegereza enjigiriza eno yonna yonna ey'e Babuloni, wadde yali ey'amaanyi mu nsi yonna mu biseera ebyo, nga ne mu biseera bino yesinga okuba ey'amaanyi, yali ebulamu kye tuyita okuzimba omutima gw'omuntu okubeera n'empisa etya Katonda. Kino okirabira ku musajja bw'osoma Daniel essula 5, ayitibwa Berusaza, muzzukulu wa Nebukadduneeza yennyini, y'omu ku be baali batendekera mu yunivasite zino. Ono omuvubuka ng'amaze okuweebwa obwakabaka mu kifo ky'okussa ekitiibwa mu Katonda Nebukadduneeza gwe yafa asinza, kubanga erino ly'ettendekero lye yayitamu yunivasite y'e Babuloni, yafundikira ali mu kulwanyisa Katonda. Era Bayibuli eraga bw'osoma Daniel essula 5 olunya olusooka otuuka ku lw'omunaana, omukulu yaleeta n'ebikopo bya Katonda abinyweremu omwenge, n'abakazi be n'abazaana, n'alinyirira Katonda. Era wuliriza kino, kubanga baali bamaze okuvvoola Katonda yennyini. Ekyaddirira bino bye byava mu njigiriza y'e Babuloni eya yunivasite nga eriwo ne leero esinga obukulu. Babuloni ekiro ekyo teyasulawo, baagitikkula nesaanawo. Babuloni ng'ekibuga ne leero tekikyaliwo. Ku lwaki? Omusingi gwakyo gwali guzimbiddwa ku malala n'okulwanyisa Katonda n'okuyeekera Katonda. Era Berusaza ne basajja be na bonna abaali bamuwagira tekuli n'omu yawona. Naye bwe naali neetegereza, waliwo kye tuyita opposite. Eno yenjigiriza yali ey'e Babuloni oba eya Babuloni. Ate Danyeri n'abavubuka abasatu bo baalina enjigiriza okuva mu ggulu, enjigiriza ey'obwakatonda.
ekyewuunyisa ku njigiriza y'obwakatonda nti ne wakati mu bizibu abasajja abo basigala nga bayimiridde nga tebagooka. bw'osoma Danyeri essuula 2 olunyiriri olw'14 otuuka ku lw'18 nga wawaddewo akavuvungano kabaka agenda kutta abagezigezi bonna, Danyeri ne baganda be ne banne tekuli n'omu yayiguka ttama, era baafukabira ne basaba kubanga bo baalina ekirungo ekyenjigiriza okuva mu ggulu. Wakati mu kulwanyisibwa n'okuwakanyizibwa baasigala bayimiridde nga tebawanguddwa. Enjigiriza eva mu ggulu yenjigiriza mu biseera bino gye twetaaga, era nga bwe okugenda nga tusoma nga tuva e Babuloni nga twolekera e Yerusaalemi, ekimu ku bintu ensi olwalo kye yeetaaga mu bitundu byaffe, twetaaga enjigiriza ey'obwakatonda. Nadde nsoma ku Yesu Kristo mukwano gwaffe eyatufiirira, nga naye ng'omwana bwe yagenda akola enjigiriza gye yafuna si ye Babuloni. Eye Babuloni manyi yali emaze n'okuyingira Abafalisaayo, kyova olaba bamuwakanyanga nnyo. Yafuna enjigiriza pure okuva eri Katonda mu kigambo kye Bayibuli. Era Yesu Kristo olw'enjigiriza efaanana bw'etyo gye yafuna, yasobola okuyimirira wakati mu kuwakanyizibwa Sitaani n'asigala ng'atambula olugendo nga yolekera omusaalaba. Era Bayibuli weba yogera ku Yesu Kristo egamba enjiri tenkwasa nsonyi Yesu Kristo, kubanga ge maanyi ga Katonda agalokola. Bw'osoma Bakolinsi ekisooka essuula 1:24, Yesu ayogerwako ng'amagezi n'amaanyi ga Katonda. Ku lwaki? Yayonka ku njigiriza eviridde ddala mu ggulu esangibwa mu kigambo kya Katonda, Bayibuli. Abazadde, kino mbakubiriza mu kiseera kino ekya holide, mwandifubye nnyo okulaba nga abaana bammwe bayiga Bayibuli, kubanga muno mwe muli amagezi agagenda okubasobozesa okuyimirira mu bizibu n'emiteeru egiri mu nsi olwaleero. Abavubuka nga Danyeri ne banne wakati mu kuwakanyizibwa okw'amaanyi baasigala bayimiridde Katonda waabwe, kubanga enjigiriza gye baali balina si ye Babuloni, naye baalina enjigiriza okuviira ddala mu ggulu. Enjigiriza ye Babuloni ebiseera ebisinga yalemwanga, era mukimanyi bulungi nga bwe mbagambye nti ku mulembe gwa kabaka Berusaza, kubanga yali yeesigamye ku njigiriza ye Babuloni, Babuloni bwetu yasaanawo. Kino kankiyise nga kalango naye nga mazima. Ne Babuloni ey'omulembe guno bwetyo n'enjigiriza yaayo bwegenda okusaanawo, kubanga bonna abeesigama ku musingi ogw'enjigiriza ye Babuloni tebagenda kusobola kusimattuka. Naye ekyessanyu kye nafunye nga tumaliriza ku Babuloni ekitundu kyaffe kino ekisooka mu kubikkulirwa essuula 18, wano mukwano gwange wuliriza n'obwegendereza, essuula 18 olunyiri tugenda kusoma olusooka otuukira ddala ku lwokuna. Wuliriza ekigambo kya Katonda Bayibuli bwegamba. Oluvannyuma lw'ebyo nendaba malayika omulala ng'akka okuva mu ggulu, ng'alina obuyinza bungi, n'ensi n'emulisibwa ekitiibwa kye. N'ayogerera waggulu n'eddoboozi ery'amaanyi ng'ayogera nti, kigudde Babuloni ekinene, ne kifuuka ekisulo ky'abalubaale, n'ekkomera erya buli dayimooni, n'ekkomera erya buli nnyonyi embi ekyayibwa. Kubanga olw'omwenge gw'obusungu bw'obwenzi bwe n'amawanga gonna gagudde, ne bakabaka b'ensi baayenda naye, n'abatunzi b'ensi ne bagaggawala olw'amaanyi g'obukaba bwe. Babuloni ey'omulembe guno, ne mpulira eddoboozi eddene eddala eriva mu ggulu nga lyogera nti, mukifulumemu abantu bange, era muleme okuweebwa ku bibonyoobonyo bye.
gano ge mawulire amalungi ge tulina. Abantu bonna abanaasalawo okwesigama ku njigiriza ya Bayibuli, okuzimbira okwo obulamu bwabwe, okwesiga Katonda mu kifo ky'okwesiga enjigiriza ey'e Babuloni, be bamu ku abo Katonda bagenda okukozesa okulangirira nti Babuloni kigudde. Era be bantu Katonda bagenda okukozesa mu lutalo luno olusembayo wakati w'ekirungi n'ekibi okulinnya ku nfeete Babuloni na bonna abagyesiga. Osobola okuba omu ku abo abagenda okulangirira nti Babuloni kigudde. Teweerabira nga tumaliriza. Olugendo lw'omukristaayo lutambula kuva Babuloni nga lwolekera ludawa Yerusaalemi. Ibulayimu yasobola okutambula n'ava e Babuloni n'ayolekera mu nsi ensuubize. Kalebu, Yoswa baatambula ne bava e Misiri nga boolekera mu nsi ensuubize. Olwaleero abakristaayo ab'omulembe guno Katonda atuyise okutambula okuva e Babuloni n'enneeyisa yaayo yonna nga twolekera e Yerusaalemi gye tugenda okubeera ne Kristo mukwano gwaffe emirembe gyonna. Mukwano gwange, oyinza naawe okuneegattako, okwegatta ku Yesu Kristo, okutambula olugendo olutagenda kubeera lwangu naye nga lwakukkiriza, nga tuva e Babuloni twolekera Yerusaalemi, okuva mu nsi ejjudde amalala, ejjudde okwerowoozaako, ensi ejjudde obusamize n'okuyeekera Katonda, twolekere mu nsi ejjudde emirembe n'okutendereza Katonda emirembe gyonna. Eriyo omu ku ffe awa obweyamo eri Mukama waffe Yesu Kristo nti kwagala kwange nange okubeera ekitundu kwabo mu biro bino ebisembayo abagenda okukozesebwa okulangirira nti Babuloni kigudde, era nkozesebwe mu lugendo luno olw'okukkiriza nga njolekera Yerusaalemi gyali nga kwe kusiimako nti kati nva Babuloni njolekera Yerusaalemi. Embeera yonna e Babuloni saagala kumanya, kuba tugenda maaso nga tufeffeta ebintu bingi ebiri e Babuloni n'engeri omukristaayo olwalo gy'alina okuyimirira ng'abiwa